Nkwaniriza kugwe munange achaje komideko ensi Buganda anti munange ensi Buganda akuno kwekwaffe bino bye biroto na makulu gabyo ekiroto kya leero okuloota ng'oli mu kanisa mu muzikiti oba musinzizo lyonna kino nno munange kitegeeza okuyamba ku bantu abatalina busobozi mu nsi oba obasigemu ekyo ky'oba olina ekyo nno kye kibadde ekirooto kya leero. Ayi Katonda akuuma nnamulondo.